Amanya gange bampita Olisha M nga ndi muyimbi naye nga sikyekindeesesawe. Olwaleero ndi munyiivu nnyo ng'omukyala ng'omuzadde era nga njagala kuwabulamuko katono, kayinza okuba nga katono naye ka makulu ku mukyala Hajjat Kuluthum. Ebigenda mu maaso byonna omwana ono byakoze Pretty Nicole afulubalabye obutambi bwe bulabise bufulumye tubulabye. Maama badde nkusaba n'obuwombeefu bwonna ng'omukyala gwempa ekitiibwa era gwe nkiweeredde ebbanga. Bambi ebintu ebimu tojjanga mu kamera n'ojja kukakasa. Ffe abalabi kati nze bulijjo mmanyi oli mama w'oyo omwana naye wakoze ekikolwa ekijja mu kamera oyongera kunnyonnyola nsonga ya mwana, buli weeyongera okyogerako olinga asanyuka ne weekaabye, kale wakaabye naye tebyanyumye, olinga akaaba nga byokaba tebiva ku mutima. Kansooke mbuzeemu Hajjat Kuluthum, singa gw'ozaala Pretty Nicole nga gw'omuzaalira ddala eri maama we omutuufu, osobola okujja mu kamera ng'omwana wo afunye obuzibu ng'obwo ng'atadde ebifaananyi ng'ebyo? Ne geeti oteerako ddala kufulu nga 10, tewali ajja, tewali munnamawulire wano yeetaagisa, mugende tetubaagala. Naye omukyala w'ekitiibwa, omwana omuweeredde, omulabiridde, wamuyamba n'akola ensobi, ate n'ojja mu kamera n'otandika kwogera wamulabye, mwamulabye mu musonyi, oyongera kuggumiza. Okwo kuba kuggumiza, okitegeera? Bambi maami wakoze bubi nnyo Hajjat, mukwano kyusaamu, si buli kimu nti tujja eno mu kamera. Nze sitera kuvaayo, nze Olisha abantu bammanyi, nekino ekintu kirina engeri gye kyandabikiddemu. Nze omwana wange tasobola kufuna buzibu ne nnoonya bannamawulire nenzijja nti ate olweddi ffe mwagiina kati awo ebinsoberera oba kale obunafu yabulaze nnyo mu kino. Si kituufu kubanga nze bwe nalabye ng'ayogera nze obusungu bwe bwankwatidde, ndaba tekyetaagisa, talina kwogera, alina kukweka mwana, talina kunnyonnyola kintu na kimu okuggyako mu protectinga nga tayogedde, nga takkirizibwa munnamawulire n'omu kwogera naye, nga naye tavudde wakaawe kujja kwongera kunnyonnyola nti naye yalabye akatambi ate naye nga talina kyakola. You know, waliwo ebintu ebiteetaaga bambi kuggumiza, era namunyiigidde nnyo ku kino ng'abazadde, abantu abakulu, bamaama b'eggwanga n'ensi yonna. Tulina ebintu bye tutalina kukolako when it comes to ekintu ekisuse. This is oyo mwana alinga mwana we era nze ndaba mwana we naye ate yeyamuyiyeeyo ennyo, yeyamuyiyeeyo ennyo ekiswaza n'ekisukka. Nabo bagenda buta kubanga bwengeri gye yayogeddemu nze sobola n'ogamba oba Pretty Nicole si ye yabweteeredde oba boyfriend si ye yabutadde. Kati obulala ye yakikozeeko ki? Yagambye yakikozeeko ki? Kibi nnyo ye nga maama ovaayo otya okunnyonnyola nti waliyo n'obulala. Who is ready to know? Ani yeetaaga okumanya nti waliyo obulala? Nze maama w'omwana nga nvaayo nga ngamba omwana wange nno alina n'obulala. Can you imagine? Omukyala ow'ekitiibwa omulamba ayamba abaana n'abaweerera n'abalabirira all that, kubanga kirabika bituufu bye boogera ebyo nti abikola. Bambi wakoledde ddala ensobi ennene. Omwana muzze ng'omwana, omubulirire mu kisenge, omuwe empisa nga z'olina, omubbireko, omusunireko, kyekigenda omuyamba, si kujja mawulire. Yeetaaga kati muntu ku muntu nti Hajjat ali mu kumbulirira person. Guno ate omubiri tegwabadde gwa kamera. Guno gwa kubuulirira. Okuyirawo bbaawo omubiri ku kinti byawe bye bamugambagamba ebyo bya bantu bakulu bo, like nti ye n'omwami we bantu bakulu. Omuntu oba mukulu ne bbaawo ovaayo essaawa yonna n'oyogera ku kyo, naye nsobola okuvaayo n'enjogera ku ky'omwami wange, anything. Naye ono omwana ye yeetaaga kubuulira mu kisenge, kubuulirira kuba talina kyamanyi. Muto si kujja mu kamera kunnyonnyola, ye yeetaaga kubuulirira. Ekintu kino si kituufu. Waliwo sayidi eyo gye nsookeddeko bubadde busongo ng'omuzadde, omanyi ne bakeri yakiyimba nti wadde nazze lwana naye kansooke eyomba, kati nsoose kuyomba.
kati gwe kyali kikulese ndongo yange nze Olisha ku music wange nzunga buli wamu era kyekyandese baddiya mwena abali eyo my best fans abagala Olisha M abamulaba for the first time abampulirako nga temundaba people sembu they don't know my face ekyo kinnuma naye simanyi kyakikolera kubanga ndaba nfuba n'embeera wano nawali bamuwulira omuntu agamba mbuno oli oluyimba guwa luyimba I don't know your face nga sigimanyi si oyo yenze ba mikwano era nga mbagamba nyina akayimba kange akapya bakayita simanyi it is very nice kalaavu mukwano kaweereza omwami w'omukyalawo kalungi nnyo bambi kapya nakakasaba okulula mukaagale mukalabe mu following Olisha Mildred M no Mildred ate gonna mamange yagampa no si byakweta kale yenze Olivia Mildred kati lino nali spicing up Olisha M Mildred lyekinansi yenze namubiro nedira mamba banzala Masaka kabale bugonzi akala matendo natandika dda nkyasoma nnyo nga byennyimba tebiri byakuyimba yimba nasomera wangi nasomera endeje nensomera Noah's Ark nensomera nengenda ekyambogo secondary school zimbadde nkyazogera nze nabidde ze nyingi nensomera ebulenga wali essomero bali baliyita no sagendako ku vocational liri wano saalwayo kubanga baali balina we bangobye nasomerayo nga ttaamu emu yerabika teyaggwa nako ne bannanayo ebyo biwanvu byali bwe bityo eri twakola eddalu ne mukwano gwange Rita then kati obutatula ttaamu nga tennaggwako nengenda nenjimalirako awo naye nenvaayo saamalayo ttaamu sibalenzi nyina ennyimba ennungi nyina akayimba kenzizaako bakayita ntono abantu badde bakagala bakalabi kano bakayita simanyi it is brand new natute time okay endala nze yakuyimbira akayimba gwenjagala ne lutalo ekyo kaddake kasooka bwe buku bwasooka omanyi ofuna akayimbako ne David olwamala bwe nti okusoma bwe pa yali 2013-14 yes kati waliwo yakanfunira sister wange nga yaŋŋamba ndamala okusoma okuba endongo entuufu naye nga nyina ebiyimbayimba byange bye nayimbanga before yes kati ako akantu bakamanyi nnyo akayimba sorry akakayimba kange bambi just support me Olisha M nze negomba abakabi abayimbi bonna abakabi mbagala bonna abaawo wano bw'oba oli wakabi okola music omulungi